Eno ye program Ezra Project n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit 96 katonyeza mukaga Fama. Mukama yebazibwe. Amena yesu. Atubaniriza nnyo ku Spirit FM 96 katonyeza mukaga. Ennaku z'omwezi 23 olwairo lunaku lwa Sunday mwezi gw'omunaana mwaka 2020 mukulu wampa. So ndamusa abatuuze. Abalungi abatuuliza abazuukusinga okusinga mugenderedde balamusizaako zenyiridala era gye musizi okwiza radio program zaffe twagala okubaniriza n'olwayo nti Mukama abukeesezza ennaku z'omwezi 23 ogw'omunaana 2020 wafuza ngasuze bulungi ssebo ate gwe ssebo mwebaza Mukama kireke enkuba gyatuuse ennyo wagwa enkuba wagwana sooli tumwebaza Mukama tuwadde ne mu covid ono tutubadde na kyeya kya mmere tumwebaza Mukama nti wadde kino kijja niira obulungi bwa Mukama busigala bulabika so twalamusizaako abali mu diaspora mwetegedde nkokonjeru ntaawo kibinya kabalagala kawuku soso vlaifu matuga babebowako jange butayi nemuzeruzira mu makubi atubalamusizaako nnyo nyini kitange Salonkangazze yankoonako ku Sunday wedde atubayiza program naye nkolamusiza egyoli erweru ndaza yali Sabina Washington Kaggwa wasutya nsebe masize bulungi ssebo masize otya ssebo ndekola nabo balamusiza naye zikiriza bano mu ngeri y'enjawulo kambagambe ebitungo my brothers Amitesh I know you got a problem but I believe that you are getting up and running slowly. You got an accident of recent but I believe the good Lord is doing a good work in you and you get well soon. My brother Ish, all the way from Texas, may God bless you. Mbalamusiza akobwecho. Amen. Bawulira Oluganda. Balumuntu naye bakubebiraka naye nga tevudde nkozesaamu olufuutifuuti badimite tukola naye mu absa Okay. Nange njakulamusa kusenga wange Emiya Nalukwago, maama wange Ani Makerere, n'ennyumba ne ya taata wange Katumba Amala, omwami n'omukyala Musisi, n'abooluganda abali okumpi n'ewala. Mwenna mbalamusiza ku lunaku nga luno era mbaaniriza ku kijjulo kya Mukama waffe kyatufumbidde neera okutukola obulungi. Eso. Tumwebaze Mukama. Tubaza Mukama Katonda waffe nti n'owayo obukeesezza tukomyewo gy'oli yatugunza tukuwa ekitiibwa agezi gaffe mbongo bwaffe nti tumanyi yakwenkana era alinga gwe ensomba ofutukakana wansi obukulu ono buyinza mbwatukusaba siwa kinnange naye lwakikikesa okuyitawo nga biyita mu ffe tuli mu bwindaalo kigambo kituuke era kikole eri abaddewo n'abazaana n'abaana baffe abagenda obuwuliza kati live n'abajja obuwuliza mu recording tusaba Katonda waffe omulungule era olekera abantu okutegera n'okumanya sobola okutambula tuwewuse tulina bitukalubizira bitweraliikiriza okusenesitusa Mukama waffe tukusabye amiina. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda yeebaza Katonda omukisa gw'atuwa buli lunaku okuba abalamu ate ogwerekerwako ekigambo ekikulu ekyokumanya ebiri ku mutima gwe ekyo nakyo kikulu nnyo kubanga aliwo okubeera abalamu nga mubuze nga mubunga ndowooza tutandise kubunga nga tuli awo tubunga bubungi tetumanyi kituufu tetumanyi nkola ntuufu ebintu bitusobedde obulamu obutaliiko nteekateeka buzibu bukala obulamu obutaliimu musana bukaluba obulamu obutamanyi kkubo tuufu bukooya kubanga buli kyokola olaba ng'ojja kumala budde buli kyokola olaba ng'ojja kumala budde naye Katonda bw'atuwa omwagaanya ne tubeera abalamu n'atuwa ne kyoki etumulisa mu ngeri gye tuba tutambuzaamu obulamu ngendooza nti aba kubanga ekisigadde eba esigadde kukola kwaffe bwotandika okukola kyoke tulaba omusaka kano tuwe kalikaako. Tumwebaza Mukama nti kijja tutolontoka naye omulama gw'omutwe gw'omwaka gukyaliwo Great Mind Study Scriptures tumaze emyezi nga tutontoka ne omutwe gw'etteeka n'ekisa naye mu kisa kino tuze twongeramu subtopics oba tulinamu ebituze tutematema wansi w'ekisa kubanga amazima gano negajja gajja ne Kristo ekisa n'amazima byajja ne Kristo
Sunday wedde twayogera ku the promised blessing. Ongerako ka Esa awamu blessing. Baddamu nenkola study yange bwekulumu the promised. Omukisa ogwasuulizibwa. Wabwe yongerako gifuuka emikisa emingi. Oluusi tajja nnyo it was a blessing. Omukisa ogwo gukwata n'ogutambuliramu guzaala ebirala. Bamusuubiza omwana ogwo muvaamu mulivaamu amawanga nasigala awo kusingira the promised blessing. Omukisa ogwasuubizibwa era nga bwetwali tubirombojja ng'ajjamu nnyo amakulu bwe twayogera ku Zabbuli 32 olusooka n'olwokubiri ng'omukisa guno si byebintu obuntu obuntu nina nnyumba nina emmotoka nina amataka ayina omukisa oyo asonyiyiddwa ebibi akamunokaluya kuba bw'omala okusonyiyira ebi kitegeeza nti you've opened up a new chapter ne Katonda era chapter eyo gy'otandise ne Katonda mu bimpimpi waliwo ka statement kanalootingano wansi nti the promised blessing would be a turnaround experience. Bw'omala okuva mu biri by'obadde bwevurugiramu n'otandika chapter empya ne Katonda omukisa guno gukuleetera enkyukakyuka mu bulamu bwo n'olaba nga otandika okukulukuta ndowooza ako kaali kakulu nnyo. Twalondolako abasomi ba Bayibuli bamanyi Bagaatiya 3:10 olabira ddala ng'omukisa guno ogwasuubizibwa okuviira ddala eri mu lubereberye gugenda gutambula gukomerawo mu Kristo Yesu. Naffe abaali ab'amawanga tusobola okuyingira mu mukisa ogwo kubanga gwajja mu Kristo ne gutusanga kati ogamba erimba Ibulayimu Abayisirayiri naye naffe ab'amawanga tuyita mu Yesu Kristo omukisa ogwo ne tuguyingiramu. So to me it is a blessing, not blessings as per se. Siwakanya kiri but I stick to that blessing kubanga kikulu nnyo. Ndowooza leero obudde sirungi njagala kawunzikira awo nti Sebo oli muyizi mulungi wa kitalo. Bayibuli egamba nti ebigambo by'owulira mungi ne mbajulirwa abangi nga abantu abeesigwa abalisobola nabo okubiyigiriza abalala. Ekigambo ekyo kikulu y'ensonga lwaki ebintu ebituufu bikyatutuukako kati kubanga mu kkubo wakati awo waliwo abawanika abeesigwa abassaayo omwoyo okuwulira ebintu nga bibagambiddwa ne bekkaanya gye bivudde obanga ddala watuufu nga bebbeeroya. Bwe bamala okukkaanya nti ekyo kituufu ne babikwata dda ng'Abaganda bwe baayiga okufukamira. Obabuuza kwava tebayinza kunnyonnyola ne baayiga okufukamira. Era eyo buli mukazi yenna ekibwa Omuganda tamanyi kubuuza ng'ayimiridde. Era n'omulembe ogutafukamira sigamba nti tteeka liri awo naye n'omulembe ogutafukamira nagwo gulina gye gukiikidde. Era tebamanyi kigambo kye bayita okufukamira. Ndeeta ku bantu engeri gye tukwatamu ebintu. Wabaawo ababikwata ne babiraba obukulu bwabyo ne babikola ng'empisa yaabwe n'abalala ne babayigirako n'omulembe oguddako bwe gutyo kalica bwe zigenda zizimbwa. Kaakati n'olwaleero twagala okwogera era ku ngeri eno nga tunoonya tunaafundikira mu Mukama waffe subject yava mu kibuuzo ekinene ekyatuviiramu okuyiga the law and grace and truth. Okulaba enjawulo the law bwe baga nti the law Bayibuli bwe baga nti the law ebiseera ebisinga wonna weekikozesezza eba eyogera ku tteeka lya Musa naye si weewokka weekikozesebwa the law. Waliwo wagamba mu Baluumi 8 nti tebaliiko musango kaakano abali mu Kristo Yesu abatatambula okugobera omubiri kubanga etteeka ery'ekibi n'okufa lyabano n'esoma erya Kristo ery'obulamu waliwo ne boogera ku tteeka erya Kristo the law of Christ, the law of the Spirit. James agamba the law of liberty etteeka ery'eddembe. Kaakati nno mu butamanya bwaffe bwe boogera ku tteeka tulowooza gali 10 ebiragiro 10 n'omuzingo gwonna gw'abaana abaana ba Isirayiri. Era tugenda kulabawo ku kintu ekirala naye tugenda kukola ku subject omutwe the principle of turning. Nti omukisa guno twaguvaamu kankolese ekifaananyi twaguvaamu kubanga Katonda yagwogerera ku Adamu
bamala okumutonda n'amuwa omukisa era omukisa n'agulambulula. Omukisa tekiba kintu kye boogera boogezi Mukama akuwa omukisa akukola obulungi ayambangako n'okulambulula n'alambulula. Mukama akuwa omukisa emirimu gyo girabe ekyengera abaana bo bakule basome bawase bafumbirwe kugamba agulambulula naye tegubeera bubeeja awo okukoma bwe buta guba mulambulu kalaga nti alina omukisa oyo asonyiddwa ebibi n'okwononako kukisiddwa oyo alina obulambukufu okolagana ne Katonda nga bw'oyogedde. Kaakati Katonda atonda omuntu n'amuteeka mu mukisa wakati ng'obulungi bwa Katonda obugenderedde bumwetoolodde buli kyadda bulungi bwere buli kyakola kivaamu obulungi. Naye olunaku lwe yasalawo okukola ekyawukana ku nkola ya Katonda ye yafuluma mu mukisa. Ate Katonda yamusaasira nnyo kuba teyamukolimira bw'oba weegenderezza aganje ettaka likolemiddwa ku lulu muntu yoze mwono janga ki emmere kogamba obulungi bwasigala bumwetoolodde naye kati ng'agenda kukulusana wadde na waliwo okukola naye kati waliwo okukulusana. Sijja kgenda nnyo n'okuba kyennoonya nti tulina kye twavaamu ne tuyingira ekirala. Adamu yali alina ebintu nga bimugondya bimuwulira nabyo byatandika okubanga ebimujeemera ng'alina kuva bufubi okubireeta mu oda nga tebiyirudinga kuba byalaba naye mujeemu ye yasinga okukosebwa. Kaakati ffe ng'abaana be Katonda atuyita okukomawo mu kafo waatuteekedde obulungi bwe obugenderere bwe yateekateekedda ffe tukomawo. Omwana ono eyazaawa eyayonoona ebintu bwate omwana eyayonoona bwate eyazaawa tebategeeza eyayonoona ebintu mu luzungu prodigal son eyali omwonoonyi w'ebintu yagenda ne byalinawo n'abyonona n'abirekayo naye kitaawe yali yamutegeeza ekifo mu mutima gwe era bwe yakyuka n'addayo yasanga obulungi bwe yalekayo. Eggulu oba obwakabaka bwa Katonda tebwafuuka bubi kubanga ffe tufuuse ababi bwasigala bulungi ffe twafuluma. Era Yesu kyava gyaga nti mwenenye mukkirize enjiri kubanga obwakabaka bwa Katonda busembedde. Yatukomyawo ku mbibire z'obwakabaka n'atuwa omwaganyo ogudda mu bwakabaka. Eyo opportunity Adamu teyagifuna ffe tugifunye. Kyetuva tugamba nti ekisa kino ekitulabikidde kizzenga opportunity ate zze mulundi guno bwegenda tedda eno baasi bwekuleka tojja kulinnya ndala. So Mswahili kyagamba gaali ya mwisho ye gaali ya mwisho asigala talama. Kaakati principle of turning twala ennono ey'okukyuka Adamu singa baamuyita yandidduse emisinde okuddayo oba olyawo n'eryo eddoboozi teyaliwulira. Kaakati ate nga bwe twagamba lwaki amateeka gaaweebwa abantu galikuba kuba Katonda yali amanyi nti abantu mu malala gaabwe baagala okukola ng'omwana essente bwe zaamuggwako yagala nti kijja kudda wa taata nalaba bwazikola naye kanzikole mulage naye nsobola okukola ssente. N'anoonya emirimu ne gibula n'agamba nti nja kukola gonna okujja. Waliwo omuntu atuuka nga atuse ku ziro najja ng'anoonya mulimu gyonoonya mulimu kiti gwonna gwe mumpa. Oyo omuntu ataliiko kigendererwa akola gwonna gwe bamuwa taliiko kigendererwa ali desperate alina kyanoonya okupuluvinga naye yabisobya dda kati mu kubisobya okwo apaapaalagani gwonna gwe mumpa nja kukola. Omuntu omutegeevu abaako nekyamanyi okukolera kyateekwa okukola nga bwe kyetaagisa okukola era n'akikola nga bwe kiteekwa okukolebwa. Naye bw'aba yabisobya dda bw'abanga yali mukazi n'azannyazannyira mu maka ge n'adda mu bwenzi n'effujjo na kiki ayinza okufumbira omusajja yenna amuyita mu maaso ng'emyaka gimuyiseeko. Ayinza okubagoba leero n'abagoba enkya naye abaddala amabeere bwe gagwa embugubugu we zijja kati bw'agenda okulabuka ndi baweddeyo akamuyita mu maaso konna akaamiinisa ndi amiina ng'agamba ayiddi ng'olwo agwa mu bizibu kubanga akoze ekintu ekituufu nga yeetaasa bwetaasa si mu kukyuka kwa kutegeera. Kaakati kanjogere bwe nti ekitabo ky'Engero Sura 19 olunyiriri olwokusatu waliwo olunyiriri olunyumira chapter 19 verse 3 lugamba nti obusirusiru bw'omuntu bwe buvuunika ekkubo lye n'omutima gwe gunyiigira Mukama. Kwagamba amakubo gaffe bwe gatukosa ate tubisiba ku Mukama nti Mukama yandeetedde obutyo.
Adamu ayinza okuba yasigala akukuumira Katonda era bwe yatandika olidde ku muti gwe nakugaana okulyako biteeka Katonda gwe wabireeta omukazi gwe wakola ki gwe wava akadi ye yavuunisa ekkubo lye yalowoozezza nti kinaakola tikikoze kaawa ye yavuunika ekkubo lye kati naye akinenyeza musota abantu tebakkiriza nsobi zaabwe naye Katonda omwaganya gwatutuledde obukino kye tuyita ekisa kwe kukyuka mu biseera ebituufu bwatuweeredde omwaganya nti mukyuke kati bw'ogaana okukyuka guno omukisa gwe twogerako toyinza kugutuukamu kubanga wagukuba amabega otambulira ndudde okuzisaamu akantu ako kalayamu gwe wagukuba amabega omwami omubbonke yabuulira nagaa nti tutambulira mu bisiikirize byaffe buli lw'otambula ng'olaba obulamu bwo tebutambula bulungi otuwulira ekisiikirize kyo nandibadde mugagga oli mu kisiikirize kyo nandibadde mufuba oli mu kisiikirize kyo otunulya kisiikirize kyo omusana ogukubye amabega naye bw'onookyuka n'otunulira omusana tojja kuddayo kulaba kisiikirize kyo. We walk in our shadows when we turn against God. Ate bwe twekosa amakubo gaffe bwe twekosa tunyiigira Katonda. Nakoze statement one, we are mostly hurt by our own vices, conflicting with divine principles. We are mostly hurt by our own vices, conflicting with divine principles. We are mostly hurt by our own vices, conflicting with divine principles. Ebiseera ebisinga nkukozesa mu kwegendereza naye nalegejja ebiseera byonna ne ebiseera ebisinga tukosebwa makubo gaffe agakontana n'ennono z'obwakatonda. Omusajja asalawo okuwasa musajja munne agenda kufa ng'asalabye zadde lye era bw'agamba kati nja ya mwana nga bagenda babagula nga bakola adoption bemulya baagala kwadaputinga mwana kubanga tebayinza kumuzaala ebimuzaala baabikyusa akadi they are hurt by their own devices. Waliwo abakazi abalemeddwa okuzaala nga baayitiriza okugyamu embuto buli lwavira lwafunira oluwagi baana lwagera kimanyi oluwookuna kaakati n'abaana naye yeekyanga kati embuto zigaana kigamba nti bonna kikibabeerako naye ebyatuuka ku baana b'abantu tebayinza kubimenyeza Katonda. Katonda yatuwa enkola entuufu ne tugirekawo ne tukola enkola endala. Ate bwe twekangabiza twagala kuyiiya corrections okugolola ensobi zaffe nga tuga tulina science katukulage ne bigaana. Katonda yakola principles ze ngambale ng'era omuntu bw'azitambuliramu zireeta bulungi kuba Katonda omulungi yatonda obulungi. Naye bwe tugaana obulungi twaniriza obubi era alinga alabula Adamu nti nze mmanyi by'otomanyi teweegomba kumanya bulungi na bubi manyaako kimu singa tumanyi bulungi bwokka singa tukola bulungi bwokka naye kati ketwayiga obubi twagala okugezaako byombi ate tusinga nnyo okwemalira ku bubi oli asanga akapande tokunkumula wano awo wenyina yakatekatedooza abasinga bafukawa naye awagira osanga wet paint don't touch olinga akwatirako ddala be oba ddala ijaali mbisi bwetyo bwe twakula oli yakasoma beer way of dogs beer way of dogs koga tubisoma bulala tubikwata ki bulala okay ekyo kitegerekese obusirusiru bw'omuntu bwe buvuunika ekkubo lye omutima gwe gunyiigira Mukama busunguwalira Katonda atalina kyamukoze. Awalala wogera bwogezi when we try to violate the set principles. When we try to violate the set principles. Wano ntadoleka bracket even our national laws, like the constitution. We set ourselves on a collision course with the established standards. We set ourselves on a collision course with established standards. Bwe tusalawo okutyoboola amateeka oba ennono ezituteereddwawo kuba yatonda ebintu yabitondera mu nkola yaabyo buli kimu mu nkola yaakyo kalitunsi ameera bulala muwogo ameera bulala n'ennaanansi emeera bulala
n'akatungulu kamera bulala n'ennyaanya ne buli w'okyusa enkolagana ebyo nja biwakanya nze mbikole mu ngeri endala waliwo ne kyebayita genetically modified foods bituleetedde emitawaana kati emmere tetukyayagala ekule mu kiseera kyayo tekyali organic akakoko kaba kakyali ka wiiki 3 n'okalya mulimu ebirungo ebitanaba kukula bw'olidde oli bulungi toli bulungi so buli lwogezaako okutyoboola amateeka ag'ennona ng'eyo ezitambuza obulamu weeteekawo ekka mu kkubo okulinnyibwa kayoola gwe weesudde mu kkubo zikulinnye you have set yourself on a collision course with the established standard ebyo ebyateekebwawo gavumenti byeyateekawo bw'obimenya gw'okafiiramu kati ebyakatonda bisingawo nnyo bw'obizannyiramu gw'otomerwa oba gw'otomera naggola mukono gw'ekkukuba weekuba wekka nakino tukiyige ng'akozesa kigamu kino turning mu dakikiro ze tusigazza there is nothing like lawless in the kingdom of God teriyo kintu kiba obwannagalaale akozesa ekigambo ekyo omuntu yeekolera byayagala mu bwakabaka bwaka netekiriyo kubanga obwakabaka bwa katonda oda ya katonda y'ebintu nga bwayagala bitambule wano mu bwakabaka bwa Buganda etteeka liva wakabaka abasajja banaayisanga bwe bati abakazi banaakolanga bwe bati kabaka waffe ye constitution yaffe n'engeri ze zonna z'abasazeho kakati ate mu ggwanga erya Uganda kipapula twabiwandiika ne tubikkaanyaako naye kooti zaateekebwawo olwabo ababimenya era ziwa ebibonerezo eri abo abasangiddwa nga babimenye kubanga ne mu Uganda amendment zisusse ekirega nti tebaatuula kulowooza naye katonda ye yalowooza takola amendment okay gw'okyuka kati gyetuleeta okiraba gw'okola ki gw'okyuka Adamu yalina birowoozo byagandibwa anaddayo agenda kukyusa katonda ng'asanga ne katonda ayita kati mwana wange nange njize ko tobaddeyo nange njize nsonyiwa nange saamanya katonda talina byakwenenya kubanga okwenenya kuba kukyuka okyusa endowoozayo bw'okyusa endowoozayo okyusa enkolayo bw'eba ekyusa lwe bagandi gundi yakola ki yakyuka kati ffe kye tulinawo Adamu ne beyandisazeewo okukyuka nga talina kwanirizibwa tebandimwaniriza kuba katonda ne ku lusuku yateekako bakerubi abakutte ebitala eby'omuliro amugaa nti bino tolikwata tokomawo naye kano kankayiseewo nti tukole omuntu mu ngeri zaffe kugamba twalina kubeera mu ngeri za katonda kaakati buli lwozivaako bweweetatte mu buzibu ebintu bijja kukusobera biba bijja kukusobera kaakati obwongo bwaffe nga bwe nagambye nti buli kisaawe twogera ku tteeka tulaba gali aga Musa naye tukikyusa principles Zabbuli esooka gandi alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi amakulu awulira abalabe boogera mu buli mbeera bagyogereramu ennaku zino politikisi waffe mu Uganda buli omu ayogera ekituufu buli ayogera yayogera ekituufu naye ng'ate bonna bakyamu kaŋŋamba basinga bakyamu atayimirira mu kkubo ly'abalina ebibi abalaba ng'entambula eyo tajja kuyimiriramu taatula na ku ntebe y'abanyooma banyooma ki eri abantu abanyooma buli kintu ky'abannaabwe bakinyooma bunyoomi ono naye n'abanyooma tatula nabo naye amateeka ga Mukama the law of the Lord etteeka lya Mukama aba principle za Mukama ze zimusanyusa muzzo mwalowooleza emisana n'ekiro n'akenkuka mu nkola yaazo ng'omuntu bw'alowooleza ennyo mu mmotoka avuga emmotoka nga tatomera n'okutomerwa nga tatomerwa kubawo gye bayita defensive driving n'ovuga nga weewala okutomera abalala naye n'okutomerwa abamu tuli balungi nnyo okuvuga nga tutomera naye nga tuvuga bubi tusobola okutomerwa kati envuga ono omukugu akyetegeeza n'afuuka kakensa mu nkola ez'obulamu agaye nti muggo mwalowooleza emisana n'ekiro mu nnono zino mwalowooza emisana n'ekiro era buli kyakola kiweebwako omukisa alinnya ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensolo ez'amazzi ogubala emmere yaagwo mu ntuuko yaagwo n'amala gaagwo kubanga emmere tetemala gabala naye mu season
kakati kuno omukisa gwa tusubizo gwa buli kitande leero guko gukutomera muwogo uwa abala ku Mande n'abala ku mwaka ne kugwako ng'abala bubazi buli kintu kiriko enkamiza yakyo buli kintu kiriko ebiro byakyo the principles za Katonda tojja kuteekawo special Sunday nga yetazirina olimba abantu abatambulira mu nnono zakale bagandi kati limba abo naye tujja bakola omuntu yatandiseka bizinesi olwaleero leka kumusubiza ni kati enkya weredde ensiko yo ekyamagero kigenda kuyiika ku omulimba kubanga kijja kutwala emyaka gy'engesatu bizinesi eyo okubeera established ajjemu amagoba ate gabeere consistent ng'akuuma mutindo alooke bayita the missing link kadi tuddayo ku principles kasotabula principles then there's a missing link so kaakati ekyama kino kiri mu kukyuka abantu bangi abazze mu bulokozi naye omukisa ogwogerwako ne batagufuna kubanga ekisooka gwogeddwako mu ngeri mbi nti byakufuna bya ssente byaki omukisa guno guli mu kyama okutegeera ekyama ky'okwenenya nga bwe twogera okwenenya kitegeeza wakyusa endowooza bwewali olowooza bwoti wakolanga bwoti kawulaga ndi bwe nali omuto nalowoozanga ng'omuto era nakolanga nga ki ng'omuto kaakati obanga wakyuka wakula wategeera ekituufu n'oleka ekikyamu n'okola ekituufu era eri mu bikola batume twasoma juzi 3:25 nti nammwe okuba muli baana b'abannabbi bali abantu Katonda ayimusizza omwana we n'atuwa omukisa okukyuka mu Bakolinsi ekyokubiri/6 ega nti kaakano nno bwe tuweereddwa ekisa kino tuleme kitwala butwazi nagalala ekityo kubanga yagamba nti olunaku olw'obulokozi naakuyamba ku lunaku olw'olwakani naakuyamba leero lunaku olw'obulokozi leero kati bw'agambye leero akubanja okukyuka ove mu nkola eri obanga waweebwa ekisa kino nga kikuyise ndi mu kaseera kano kyuka okomewo bw'otokozesa mwaganya gwa kukyuka kudda olwo ekisa tekisembezza ate bw'okyuka n'okoma n'oganda ojja kusigala ng'otambula nga bw'obadde otambula olimba kubanga ekisa kino kijjirako amazima gano buli lw'ogagondera kitegeeza kugassa mu nkola ekyo kitegeeza oleka by'obadde okola n'okola ebirala engeri gy'obadde oyisaamu omukazi ogisitaadinga n'ogikyusa engeri gy'obadde oyisaamu ssente ogisitaadinga n'ogikyusa ogenda kweruwa ogenda kweno gy'obadde tokola gy'otegedde obutegeezi mu Kristo kati omwaganyo guno ogw'okukyuka Katonda agutuwadde omulundi gumu naye bwe tuba nga tugusemeza nti kale katukyuke kigobererwako okutusa mu nkola ebyo byonna byatugamba nti nakino mukikole nakino kikole bwoti tuyiga ensaba entuufu kati abaalokoka bangi naye tusaba bubi tuyiwa enkumulitu y'ebigambo mu maaso ga Katonda oli n'amaliriza noga nti wadde osaba kintu atakimanyi nakimanya kati tojja kuweebwa kuba neyako agamba nti musaba ne mutaweebwa kuba musaba okusaba si kubi naye musaba ki bubi kati yiga ensaba entuufu Yesu yatwala obudde n'agamba abayigirizwa be bwamubanga musaba temubanga nga bali baddiŋŋana ebigambo naye mukole bwe mutyo engeri nnyangu nnyo ndowooza ntegerekesika eŋŋamba so ekyama kiri mu kukyuka n'okukyuka kulabisibwa mu muntu okussa mu nkola ebyo bimubuuliddwa nti bino bye bituufu kubanga amakubo go ge gakukosa kaakati bw'ogaleka n'odda mu makubo ga Katonda oyiga mujja kwesomera mu Balumi essuula ey'omukaaga olunyolo 15 kuba ku 19 lugamba katukole ekibi kubanga kika kyajja nedda n'ayoga nti naye kaakano mwamala okugondera amazima ago okuva mu mitima gyammwe ne mugondera amazima ag'okuyigizibwa kwe mwaweebwa so twava mu bujeemu okweyisa nga bakyetwala ne tujja eri Kristo tulina okuyiga agamba ki buli kyatugamba ne tukitegeera tukissa mu nkola okwo gwe kukyuka era kwe kulaba ki omukisa bwotyo bw'onooterezanga ekkubo lyo era bw'onooweebwanga naki omukisa so nedakiika ng'emyoka Galatiya 5 Pawulo alina bw'atugamba freedom in Christ naye akanyumira mu lunyiriri olwokubiri nti mark my words I Paul tell you that you let your souls be circumcised more Christ will be no of value to you kikwetaagisa okubanga bwe mwetandika olwateeka okubanga mukyuka
munaddamu ebyo nti tokomoleddwa komolerwa likiza eno kutajja kuba namakulu abatakugasiza abiromboja awo limujja kusoma watu tulina budde bagati yataano okuva ku nzooka naye birijjo kugamba wasaana okubeera nga ebyo tebikyanyama ku you turn and leave all that. Yes. Tufokasinge ku Kristo kubanga embiye bwajja tekuliko kukomerebwa oba kubiki byonna tubivaako nendooza okalomboze bulungi mukama era okwebaza nti principle oba amakulu gali mu kukyuka tukyuse tutya n'ogamba nti bino nzivuddeko and then okukyuka kwaffe okwo nzirayo waliyo twali ku Sunday wedde okuteekera omukisa twogerako Ibrahim bamugamba bawayo ali kyuka ojja okuleka ebintu ebi byobadde omanyidde then olwomewe omukisa guno omusuubiza Katonda afumiza nti yonna twongera okwebaza nti niwayo tuwadde omwagazi okuyisaawo ekyo sebafumindase si byangu Abaganda balina olugero olugamba nti kakyama mamera so bwogezaako kagolo akamenye gavumenti so tukusaba ndanse fenga bize kemu okubeera bakakyama mamera tukkirize tugonde nti wajja n'amazima n'ekisa tusobole okutegeera ebintu bino n'olwekyo tulina okukalambeera mu ebyo tubadde tulowooza nti bituufu omwoyo okutegeera n'okutaputa ebyawandiikibwa atukolere muffe abantu baffe okutya Yesu Kristo mukama waffe. Amiina. Weebale